Yes, Redzone TV kuwali, wewale kubanga uchago verira yonaji wa sensiro kubanga jyo tulavira chokola cha mutawana nyo njagala kubanga nkuwa wano ama ulire ama lalagaka guwao wakati inga president ya ingira echibuga echa ntungamo atekiriza nisaidi eno mbeko ama ulire genkuwa mabiga kao simanyi obo ojukira guwabadago verira mkutu kwa feguno ogwa Redzone TV buwembanga sera bide maulire gano kubanga angakuwa na kuntono nyo ezise zali ngena kuzo mwezi 12 omwezi guno gwennyini ogwo musanvu omwaka gwa 2022 ekibiina kya National Unity Platform nga kiyita mu Secretary General waakyo amanyiddwa nga David Lewis Rubongoya bawandiikira abakulu aba ministry ey'ensonga ez'omunda mu ggwanga emanyiddwa nga Ministry of Internal Affairs nga babasaba ndi wakati ng'ekibiina kya NUP kikuza emyaka gyakyo ena kenakuza mwezi 2022 omukolo ogwo babadde baagala baguteeke mu kisaawe ekkololo kye bayita Kololo Ceremonial Grounds era amawulire ago nagakuwa bulungi nnyo nga balaba ekitebe ekya National Unity Platform kifunda nnyo ku mukolo ogwo kubanga ogwo omukolo bandyagadde bannayuganda bonna abawagizi b'ekibiina ekyo bonna abakulembeze mu kibiina ekyo bonna babirenga baggwayo ku mukolo nga NUP ne Robert Kyagulanyi Ssentamu batongoza emyaka ena gye bamaze nga booperatinga mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda. Kakati ebbaluwa NUP gye yawandiika njagala okutegeeza gwampuliriza ku mukutu ogwa Redzone TV ekitongole kya oba ministry ey'ensonga z'omunda mu ggwanga emanyiddwa nga Ministry of Internal Affairs olunaku olwaleero ebbaluwa bagyanukudde wabula nga Robert Kyagulanyi Ssentamu naye avumiridde kino kubanga buno bulabika butiitiizi batidde okubeera nga bakkiriza NUP okukozesa ekisaawe ky'ekkololo oluvannyuma lw'okuba nti mu bbaluwa gye bawandiise bataddemu ensonga Robert Kyagulanyi Ssentamu z'ayise ennafu era n'agamba nti buno buba butiitiizi kubanga mu nsonga mu bbaluwa gye bawandiise nga bagamba nti ekisaawe ky'ekkololo we twogerera bali mu kukola renovation ka nkusomera ebbaluwa eno nga bw'etambula bawandiise ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu 2024 lunaku lwa kwosaggulo bwe bawandiise ebbaluwa eno era olunaku olwaleero ekibiina ekya National Unity Platform ne bagyoreseevinga nga 18 omwezi ogw'omusanvu 2024 bawandiise nga bawandiikira NUP box number 122964 nga bawandiika obanga awandiika bataddeko attention Mr. David Lewis Rubongoya nga gwe bagiwandiikira Secretary General ow'ekibiina kya National Unity Platform ne NUP yonna nga babategeeza ku nsonga zino zengenda okubanga nkusomera gwe ampuliriza ku mukutu ogwa Redzone TV naye nkugambye bino bijjidde wakati nga tuli mu kutuusaako nsonga za President agenda okubanga ayingira ekibuga ntungamo wetwogerera essaawa eno request to use Kololo Ceremonial Grounds to commemorate 4 years since the unveiling of the National Unity Platform scheduled 22nd July 2024. Bino ne bintu bikwatagana era njagala ogende mpola oyinza okubaako ky'otegeera. Bano nga bagamba nti okusaba kwammwe okw'okweyambisa Kololo Ceremonial Grounds okukuza emyaka gyammwe ena egyamazaalibwa ng'ekibiina kya NUP kimaze okuba nga kitongozebwa ng'ennaku z'omwezi 2022 omwezi ogw'omusanvu 2024 jukira enkeera nga 2024 enkeera nga 2023 mu kye bayita march to parliament bwe bibadde bigenda okubaayo njagala owulirize bulungi nnyo nga 2023 bannayuganda lwe bategese okulumba parliament mu kwekalakasa okw'emirembe kati nga 2022 ekibiina kya NUP kyali kitegese era nga kisabye nti batuwe ekisaawe ky'ekkololo gye tuba tukolera ensonga zaffe olowooza bano tebaatidde ekisaawe ky'ekkololo okukiwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogerereyo ng'ate nkeera bannayuganda lwe bagenda ku paalamenti olowooza wano tewaliiwo embeera Redzone TV kuwali kyagenda mu maaso n'okuba ng'ate nkutegeeza ensonga zino mu bbaluwa eno nga bagamba we acknowledge receipt of your letter reference NUP / ADM / 1061-2024 dated 9th July 2024 requesting to use Kololo Ceremonial Grounds to commemorate 4 years since the unveiling of the National Unity Platform scheduled for 22nd July 2024. Wanonga bagamba nti tukkiriza twareceiving ebbaluwa yammwe eyali esaba okubeera nga mukozesa oba nga mweyambisa ekisaawe ky'ekkololo Ceremonial Grounds nga mukuza emyaka gyammwe ena ku mukolo gwe mutegese ogw'okubayo ng'ennaku z'omwezi 2022 omwezi gw'omusanvu guno gwennyini 2024. However, due to the ongoing infrastructure development
anono bagamba nti bali mukola baina chebali mukola chebaita infrastructure development ndoza munjogere nyangu njiite okubako bali innovatinga we bagamba due to the ongoing infrastructure development at the Kololo ceremonial grounds we regret to inform you that the grounds will not be available for your event nti tubategeeza mwaba NUP okusinzira kubikolebwa webigena maso bali innovations choyinza okunyonyola nga infrastructure development ebigena maso bwo kugena maso mu kisawe kino ekyekkololo nti bali mu kukizimba bakiza bujja bakirongoosa bakola biki twagala obategeeza nti omukolo gwammwe tegujja kukkirizibwa oba ekisawe tekiri ready tekiri available ku mukolo gwammwe kwolwo olunaku naye jjukira nga nkyagenda maaso n'ebbaluwa eno mu bbaluwa David Lewis Lubongo yagi yawandiika baateekamu nga bamaliriza nti ne bwe munaatuwa ennaku eziddako maaso awo kasita tetusukka mwezi gwa munaana ffe tuli beetegefu okwongezaayo olunaku lwaffe tumekinge shuwa nti omukolo gwaffe gubeera mu kisaawe ekyekkololo era ne bateekako we badly need Kololo ceremonial ground oba mutuwa nnaku zeeyongeddeyo mumaaso oba mutuwongezaayo kasita tetusukka mwezi gwa munaana ffe tusobola okubeera nga tukozesa ekisaawe kyekkololo baluwa NUP gye baawandiika bwe bati we baategeeza kati gwampuliriza ku mukutu guno bano webagambye you are therefore requested to seek an alternative venue nti musabiddwa era mutegeezeddwa n'olwekyo okubeera nga mweyambisaayo oba munoonyeeyo ekifo ekirala wabula kino tetugenda kubeera nga tukibawa kubanga waliwo ebigenda mu maaso n'okubeera nga bikolebwayo nassaako omukono kalu sam permanent secretary ministry of internal affairs ne bawaako kopi US stroke FA in bracket AO ebyo simanyi kye bitegeeza ne bawaako kopi commander SFC ne bamuwaako kopi adumirejje erya special forces command ne bawaako kopi executive director NIRA ceremonial grounds Kololo NIRA oba ate ono bamuwa yaki ne bawaako kopi RT oba refinant epune ebyo nabyo tujja kubinyonyola lwabyo nga mu bufunze ekisaawe ekya Kololo ceremonial grounds abasajja bakiganye aba NUP okubeera nga bakikozesa naye nkugambye njagala ogende mu comment section ombuulire olwooza batidde ki jjukira ku lunaku olwo nga 22 lwe babadde bategese omukolo guno enkeera nga 23 bannayuganda lwe bategese okugenda okutambula kwabwe okw'emirembe nga bagenda ku paalamenti webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gw'atambula naffe naawe atana subscribe nga kikole ensonga zino zonna obeere nga tozimiisinga era nkujjukiza ku Haji Kasujja omusomi w'edduwa onaakutegeeza nti gendayo enjeru ku luguudo olugenda ejjinja omusisinkane abenga akuyambako ku bizibu eby'enjawulo ebikutawaanya ensonga z'amaka nga teziteredde ebyenfuna nga bigootaana oyagala kugenda bweru ebintu tebitambula bulungi nnyo ebintu ebirala byonna ebifaananako bwe bityo wabanga tusobola genda njeru ne ku WhatsApp osobola omusangako enamba yeyo 0753 855 64 64 nako ensonga zisobola okubeera nga ate zitambulirako tuwuliziganye mu updates eziddako tugenda kubanga tukutuusaako president essaawa eno yennyini ali mu kuyingira ekitundu ekya ntungamo.